Kasukaali abalabi abalungi njagala okuba nga ate mbabuuzaako mwebale emirimu olunaku lwali gye mutusizaako engalo abali mu buliri nga obwedda mugamba ate tulinda kasukaali nammwe mbabuuzizaako amannya kalutasa olunaku lwakubiri tubeera mu nsonga za kirambula tuba twogera ku nsonga za mukwano baganda bange abasiraamu abali mu kisiibo mwebale okuba nga ate musiiba nsaba katonda ate abeere nga abawa ebyokusiiba okuba nga ate mwagala olunaku olwaleero tulina omwami sebo wanjinya omukyala nakulabiridde anti nalonda mbo era engeri gye kali kasukaali njagala okusookera ddala okweyazaayoza mukyala wange olw'okunteekateekanga obulungi n'olw'okunjagala ennyo kuntwalangako out kati akulese ku paalo andeese ku paalo mwana wattu erinnya bali mwezi Ronald Nsubuga nga nze meya w'Nakawa njagala okwebaza Katonda olw'okundeeta wakati w'ebikyalo ebinyirira ebibiri naye mukyala wange saagala weeraliikirire amasanyalaze tegajja kunkuba olunaku olwaleero amasanyalaze tegajja kunkuba abantu bange b'Nakawa mbatumidde nnyo era njagala muloze ku kasukaali of Africa Hotel wetuli esangibwa mu kibuga Kampala oba oyina function yonna oba oyina press conference oba oyina ekyo kyonna kyewali yagadde okuba nga ate okola oyina meeting oyina abantu boyagala okuba nga ate osisinkana ojja ku Palace of Africa bajja kuba nga ate bakuyisa bulungi nnyo emiwendo gya wansi nnyo muganda nga omusiraamu oba oyagala kweyawula sometimes abeyawula n'abeera nga abeera yekka oba oyagala kikola osobola okujja ku Palace of Africa ate ne babeera nga bakwasaganyiza ensonga zo bulungi nnyo ate ku bbeeyi eya wansi ddala nabata wanje olabise bulungi webale kusinga nawe ndabikidde bulungi hajati mu kisiibo kino neŋŋamba oba ekisiibo kimaleko omwaka maama gyebali mugikola mugikolera ddala njagala okwebaza abantu baffe abalaba telefayina essaawa eno mwebale nnyo mwebalire ddala of course dana nabatanzi ge mannya agange nkola programu eyitibwa kiri kitya ebirayo Monday to Fridays bira ssaawa 8 ez'omutundu n'ate bwe tutuuka ku lunaku luno olwokubiri nange ne neeyunga ku mukyala owakabi omukyala omulungi Keza Hasfa anyumidde ebyekisiraamu olunaku olwaleero ate ne tuba tuggusa ensonga ez'omutima olunaku lwaleero tugenda kuba nga twogera dani ebuzibu tulina ensangi zino tutuuka okugenda awutubanga bonogamba nti omwami abaze ebbanga nga akuliko otukanoga wange akuyise kacayi nemugenda kacayi omulungi ali emba mugenze ku ddeeti omulundi ogusooka kyalibadde kituufu omukyala asasulire ebyokulya n'ebyokunywa tekiriimu sitaani bw'oteekayo ssente omukulu sebo nyabo bwe tujja waneno ku paala kyalibadde kituufu negamba ate obonaabona kansasule tekyandibadde kituufu omukyalo okujjako ng'ate yaproposinze wabanga mukyala yaproposinze awo nno oyinza okugambako kale kale naye kiba kituufu nnyo omusajja okuba nti olaga responsibility eyo ey'okutwala ekintu kino mu maaso woba ogenda ku deeti olina ogipulaningira okusookera ddala okupulaninga okusinziira ku maanyi g'olina mu nsawo waleeta eyimiridde etya tomala gagenda ku deeti nga tomaze kupulaninga waleeta eyimiridde etya n'opulaninga ebifo by'ogenda okugendamu kubanga waliwo abamu abagamu n'ogenda mu paal nga ddala ensawo teyimiridde bulungi naye nga ne muwala yandyagadde okumutwala mu paal kati olina kubeerawo ne pulaani B gwe ng'omwami nti paalo webanga olabye ng'egaanyi weya wowalala nakolako date tulina hotel bagiyitanga Botanical Beach Hotel nga yakazimbibwa yali ya Dr. Mukasa nenfuna omuwala gwe nali ntwala date netukiriziganya netugenda ngenda okulaba nga atazze ne mukwano gwe nengamba ate bino biki naye nga mpulaninze nti we tuba tugenze nanywayo twali ku Kingfisher by then Kingfisher yali ezite wine yali gundi akenge konywa n'owulira nga ddala kaali ku bbeeyi so nengamba ndi njagulaako mugule nga bubiri nange nenywayo nga kamu ne plate ya chicken and chips sijja kuba kigadde ngenda okulaba ajja ne muganda we nenkyusaamu nembanyonyolerawo nabanyonyolerawo nali clear
embagamba sente zinaze nazo zisobola kino ne kino kubanga mu kiseera ekyo ebyalingawo nti bw'oba tosobodde waleese omuntu ku date muyinza okusigala nga mwozezza ebintu yes nga bakusigaza oba okusigaza omukyala n'olwensonga eyo ng'ogenda ku date olina okunoonya ekifo ddala wojja ate gwe bandikusigaza ne batasigaza mukyala walibadde osasulirako gwe wayise kyali kizibu okuba nti osasulirako kubanga I wanted to prove a gentleman nengezaako okulaba nti mbannyonnyola temeggwa mu nsobi naye nga bulijjo proposinze yalina okusasula bill okujjako nga omukyala akwatiddwako waliwo abamu abakwatibwako nga tayagala alina pride eri awulira tayagala kusasulirwa ayagala okulaga nti naye asobola okumanaginga biiru ye n'asikayo wallet naye in most cases be a gentleman ogezeeko okulaba nti mugambe nti I don't mind nga bwe nakola owange oyo don't get worried nenkulayo wallet nensasula era yantwalira ddala kubanga nenyakirengoba wotasasula bill omukyalo ono omuteeka ku bunkenke ayinza okweraliikirira oyinza okubanga ne budget agina budget yagyeraliikirira naye alina okubeera nga ali relaxed okitegera bulungi nga ali relaxed naawe beera nga onyumirwa olwokuba nti onyumirwa olina okubeera responsible okusasula bill yes tosobola kuleeta mukyala n'otamusasulira abasajja bagamba nti engeri gye tugamba nti omulembe gwa mwenkanonkana naffe abakyala twagala obuyinza lwaki tosasula sinzi otuuka eri ate abakyala abasinga batuuka ne basaba ebyebbeeyi okujjako ku bakyala abamu nga sugar mami kubanga sugar mami basically ogenda okwagala omwana omuto ng'okimanyi kikyakwagalako ontegera bulungi sugar mami nandikkiriziganyizza naye nti asasule newankubadde nabo kati ennaku zino tebakyagala kukolaki kusasula naye oba otutte omwana w'abandi ng'omututte out olina okusasula you have to pay olina okusasula dabutya Diana sinagenda wa Diana tolowooza nti nno waliwo abamu abayogedde dda wano ku Facebook bagamba nti tekiri mu buzibu kusasula lwansonga nti omwami bw'asasula most cases nga muzze nga wano ku paalo ebyokukkirira ebivaako n'agala mwambuke bwamusima ddaala so kati omukyala bw'aba yasasudde tolina bw'ogenda mugamba nti ate waliyo okusasulira Kingfisher gw'ova okunywa first date yonna obeera n'ebigendererwa omuntu yenna agenda ku date abeera n'ebigendererwa number one oli ayinza okuba nga ayagala bwagazi kulirakisingamu na mukwano gwe naye nga temulimu sex teri mu equation okitegera bulungi nnyo newabeerawo ate omulala ye nga alina ekigendererwa kyakumuggyako sex kakati ebigendererwa bivaaringa yes enyawo tekiri mu sitaani bw'okwata n'osasula bbiri omanyi meeyi yatanyiza bulungi ensonga era weewaawo ndowooza twongere okwaniriza nti weebala okujja kasoka weebala okudda natera kawoomye kagenda kawooma kasufu totabudde kalunge lunga baweereze tandikiraawo lunga ndowooza yange ngenda kugamba bwe nti olw'akajanja akamanyiiro n'empisa embi ez'abasajja abamu zibatutaddeko ndowooza tujja kutuuka akaseera tutandika okwesasulira bbiri okubalaga embeera yandibadde etya kwegamba omuntu waliwo oluusi lwakumanyiira obumanyiizi nga yakuyise ku ddeeti yalina kyakwetagako okusinga kubanga yaba n'ebigendererwa ebisinga naye mu kutuuka mu kifo ekyo ali n'akumanyiirawo obumanyiizi n'ogamba ti lwaki yanzidde wange mu buliri okundeeta wano okunjooga obujozi kitegeeza awo wennyini wendaga nti otuuka awantu abamu lwaki ngambe tugenda tuuka ekiseera twesasulire nti abamu olw'empisa embi ezo ze bayolesa wali nga mutudde babiri ze zigenda otuleetera embeera eyo ey'okubalagako butya bwe twandiyagadde otutreatinga n'ebintu byanditambudde bitya buli omu okusinziira ku busobozi bwe bwe njogerako ekyo ekyokutuukawo nga tuba tutuuse abasajja abamu enfunda eziwera nti amanyi n'okugamba nti nina emitwalo gyange egyo 5 tekyandibadde kibi naye wazze weetegese deeti eno togitegedde lwaleero ontegeera nti oluusi ogitegeredde n'ennaku 2 bannange weesondesonde weekuŋŋaanye weegattegatte ofunewo obusente bwo neoba bwakabokisi ojje ng'owera ayasa akabokisi yes naye nzize empeera ninamu ekyetaano kyange 5 kyeki 5 manyi nti onywako kasoda
nonywako nako okubiri lwaki ongerera byennywa nga gwandeese inati nkulese nina ekigendererwa kyange naye nga sente teziwera bulungi kati awo wennyini we wali obuzibu nti gwe ekigendererwa kyo kyakundeeta tuliire ku bigambo it is okay but most of the times ndago wano kiba kyakulaga busobozi bwo nti omuwala ono oluusi ayinza n'okutumya ebintu bino n'atabirya byonna bimala okuba muyomba nnyo ng'omuntu n'asikamu liiso lyokka eryekyennyanja okitegeera nanze nkulese n'osikamu liiso yes ate n'amaliriza bambi n'abirekawo essowaani eyo nga ya mitwalo egyo mitwalo ena n'okwata emitwalo ena n'osasula ewaani gyosikiramu eriiso njagala kulaba busobozi bwo awo nkugambirawo tambula ogende Emeka awo wennyini weŋŋambira obukopi bw'abasajja bukopi bali for money era mwe mubala nnyo ne mukekkereza nnyo mutama ate nekyennyanja okiryamu eriiso mba nkuyambye nokuba bayinza okireeta ate n'ensendabuse zine nga tegenda kutenkunyidde bulungi yes ali n'ogisasula twazonga zibagituusiza ku awo bogisasudde gundi kati bye byennyini bye ŋŋamba nti twagala tubalageko akajanja ate nammwe mukaleke ate kali luddawa ako kajanja kennyini ntumiza gwenyini gwokoze ne gundi ne oda olusa usavi wetaddeko byennyini neweteekera kateno jja noteekamu fo kiruma sente zange ndabaga kigenzinatokanga kawakanga owulira appetite yo ebadde yakulira kangeza ennyama notuuka ewaka naye nowuliranga toyagala ate kikyuseemu nekyo kibaawo kyetumiza fish naye ogenda olabanga ate ayina nyinza omuneŋamba fish ate oba bamuzzeeyo ndoza bampe ku nkoko bagizzeeyo byonna ate ngaolina obisasula kuba bituuseko ewaani baawo nawe akaba kajanja awo oba oyiseewo ate okolaki ogenda kukolaki nakuleese nga nina pulaani yange bajeti yange era nenkuleeta mu kifo kyemmanyi nti nkisobola naye gwe tojja kunjoga ate oteeke mutesilabayo bw'oba olesa omuntu mu kifo ky'osobola kitegeeza ebiseera ebisinga tobala ssente nti olw'okuba walamuzaawo ne bakugamba nti bufe ya mitwalo 2 n'okwata 2 gyennyini n'egijja 2 jangu n'eziyitamuko kubanga tomanya webanga nina ekigendererwa ekyo mu maaso nina n'okubala nti omuntu wona aseevinga alumirirwa kati awo anti kati ddeeti ene tuyambako okumanya omuntu gw'onoobeera naye era awo wennyini webikoma webikoma era bwe nkulekawo ku meeza ne ntambula ne ŋŋenda kubanga oba oyambye omuntu kwegamba okumanya gw'abadde atwala okitegeera kati n'ekirala abasajja ensobi ze mukoleera ezituleetedde obuzibu ezigenda tutuusa ku ssa ery'okubalagako ffe twesasulire naye nga tugeza kubalaga standadi yaffe omuntu omaliriza bulungi nnyo okulya naye kale gwe oli mu kulya otumizza ebibyo ye n'atumya amazzi kimenya muyinza obutakiraba mu buzibu kimenya okugamba nti otumiza sowaani yo gwe ng'omuwala ogenda kulya bulungi nnyo olidde kasoodako n'okatumya oba wayiniwo n'omutumya n'omuteekerawo ye n'asaba mazzi kwegamba n'obeeraawo n'akwata ne kutama n'akutululira bw'atyo omuntu n'agamba bannange concentration kantunuulira omwana wattu engeri gy'alyamu ekyennyanja olebwagayo engeri gy'agaayo waye mansula n'okulya naye oba sometimes sente ziba teziwera ng'akubisaamu okulya nga nawe okulya oluusi yensonga oba olaba nti oluusi omusajja oba akututte out gendera ku kikyagendeddeko bw'asaba amazzi nsaba amazzi bw'aba asabire chicken and chips nawe tosukka waawo no anti ebiseera ebisinga ffe abasooka okusaba era omanye okugamba osobola okugamba omuwala nti no ladies first n'asooka era n'asaba byonna byayagala naye ate munaagenda okumaliriza okutumya ebibye n'akubuuza gwe toolye ako mukakola naye togenda kunkakakumira kyennyanja kyesaagala kulya bwe buzibu first date eno era actually ondese ku nsobi endala first date eno tetulina kutestinga omuntu lya kyomanyira kyosobola bino bye bituleetera obuzibu watonaba kumaliza kulya nga olubuto oyagala olubuto lyawo odduka buddusi olw'okuba otestinze ebyono byakugambye test oba ontegeera neweteeka mu bizibu nina okuwabulamu
kubanga naawe oyinza okuba nga kyateeka nti omuntu gw'owabula alina okutwala ky'omuwabudde. Ekirala abamu bagamba nti akozesa akambe kano ne fork naye nga omukazi gw'ogamba akambe ne fork tabikozesa kati nolaba wambe obutalantuka nga bugwa ku ffulo. Era kyova olaba bambi abamu akwata akambe ke n'ejjiiko n'abiteeka ebbali n'aliisenga si mu bubi naate n'olaba nga kijjiddeyo because obuteeswaza ate okola ky'osobola kye bayita obuvunaanyizibwa. Olaba nti obuteeswaza okola ky'osobola kyovula nti nkugamba nti omanyi budget yaffe no si ku ssente ate kuki okwegamba bye tusobola twagala nswale ndagaako bannange olaba era mbabuuliramu abakyala mulina okujjanga ne backup kubanga mutusa okusigala muwoza ebintu no naye olaba omuwala agenda otuuka okugjeewo baba abiyitayita mudda naye era kati awo tekiba kiriko ki abantu abami amu basasula naye kiriko ki bwova ku first date eyo n'ogamba ez'amafuta eza transport wuuno tompa na transport yantwala tewampa ddandeesi n'azizaayo n'akubula nziza neeteeseteese era transport mba nkugambye na planinze date yange ne mpulaninga budget era ne nkutwala mu hoteeri gye mmanyi bulungi nnyo nti mmalako kakati gwe problemu yo kwe kweggisayo ziwayini black label black label ezo ng'ate ensawo yange tejjamu era nze nkugambirawo nti Buganda w'okutoozibwa omanyi bw'oba tonnaba kutwala muntu ku date kyenzikiriza kyekino oba olabye omuntu gw'ogenzeeko ebaayo buli omu ku levo ye ng'alina kyasobola ne kyatasobola omuwala okusinza ku muwala gw'okwanye nsaba bannange kyetegereze oluusi temumanyi kweteekamu ssente nti nkulabe nti ogenzeeko nywedde ku black label olwenkututte ku deeti wogisabye anti yeesoose deeti yeesoose era lwogenda okundaba naye nange otegeere engeri gyendimu naawe kwega kizibu kyakugumiikiriza tukikole vice versa tugeze kwegako example endala tukitwale nti gwe musajja nze mukyala tugenze out nze ngenda okufandinga nendeeta emitwalo gyange 5 nenjikuba ku meza nenkugamba yeyo budget yange would you really feel comfortable about that? Why not? If you tell go to take a date nongamba nti this is all I have date ebeera n'ebigendwa bingi oba weeyambudde nnyo date sikulya kituufu ekyo sikulya buli ebeera n'ebigendwa bingi oyinza okuba nga otutte date nga mwagala mu discussinge ku nsonga kitusabisa ebyokulya ebyo kutwaliriza budde ebiseera ebisinga nti tetubirya most of the number ey'abaana abawala ababa basabye ebyokulya ku date esooka kizibu nnyo omuntu okulya naye aba atwaliriza budde bwekuba ye munaasaba soda n'oyina asaba soda munatumya soda za mirundi emeka muno osabye emmere ya mitwalo 10 ogitaddemu fooku wandese ku kifo bwe kityo emmere bwebaba yamitwalo okubaliriza problem about that ani ali ebikalabula akamwa sumbusa sijagala nze njagala bigonda nsabye kyennyanja na mukyere oba n'ekigendera kimala olwansonga kinene awo tugirira kubanga nkugambye ebigendererwa bitulaga nti tugenda mu bufumbo nina okulaba nti naye yalekamu obufumbo buno tubulabirawo okwolwo olunaku omuntu osobola omumanya nti ono tajja kuba mwangu ono osobola okumanya naye bw'oŋŋamba nti byonna byokola bigenderawo mu bufumba we mukolera ensobi era actually ontutene ku kirala nsonyiwe okujja ewali eri abaami bano abatuuka ku ddeeki okwo ne boogererako ebigambo ebitanyuma ng'ebigambo ebigamba nti eri ebimalamu amaanyi ebaayo abafumbo n'abatali baki bafumbo bw'osanga atali mufumbo ye bambi nakutunira nagamba bambi ekalayo ojja kunzayira ekyana ekyalangiyo oluusi neerabira nti oyinza okuba agwakikebe n'osanga te bw'abanga mufumbo naye kakugamba manyi maama w'abaana tatazaala baana bawala azadde balenzi bokka bannandowooza gwa nanfunira ekyana ndowooza ekinakufaanana ebintu bwe biti nfunire ekyana ekiwala n'olyoka omutunira n'ogamba gundi kwegamba gwe abankebera n'olaba nti wano sayidi waliwo bawala wano bw'oyagala embeera ye kitujja mu mbeera because it's the first time awo nawe ogenze nnyo wala kubanga deeti esooka first date gyemudisikasinga kubira naye olina okulaba qualities oli zayina nti zinaasoboka obwangu kamusanyu kyalanja nnyo
ate waliwo n'okulya ennyo n'okunkunya lwaki mukyala abaami mukimanyi nti mwabasinga okulya obubi mulya bubi naddala ku ddeeti ezo mulya bubi ebituuzi zino eziba tomanyi zikozesa newoba olisizangalo okusinga omanyi nti abasinga ate mulya tulya tetugenda era mbadde nkwewunya nti ogenda kusimba mu busimbi fo tulya naye tekigaana bwe mba njagadde okulagako era ensokolamu eriiso si kibi naye kyeŋŋamba ekirala nti wano woŋŋambidde nti abaami abakyala be basinga okulya obubi si kibi naye eriyo abaami abamu abafrizinga oba aba yakoze rihaso nga yakoze abadde mumagamba bwe tukagenda mugamba olabika bulungi oli boti era sinjagala nkola kintu bwetuuka n'ebiggwayo n'otuuka n'otunula n'atunula kale teffe abakazi twakwagala nnyo kubatandika tunyumirwa nnyo nga mwe abatutandise era omusajja yagamba ne bayibuli bwegamba nti alaba omukyala abalaba ekirungi era afuna okuganja amaaso ga Katonda ati lwaki tebatutandika kuba mutuuka ne mwetunuulira eno n'ogiramu n'ogira emmere n'ogira emmere oluusi n'oteyogeza n'omutunuulira ne mubeeraawo ne bikusobera ate muba musiibula mwesiibula n'atandika emboozi n'ogamba gundi obedda tutudde okola ki ebyewaabwe naye nga bijja bubi bijja wasemba ate munaye n'atakoma ku ekyo mutuuka akaseera kwega zino ze zimu ku nsobi ezijjako abantu ne bwe kiba vice versa nti mukyala yatutte mulenzi ne bwe kiba vice versa nti mulenzi yatutte omukyala proposing ene ey'ekisenga amangu yakasukaali akamangu ekintu ekyo kibi omuntu nakamala okulya ekyennyanja tekinaba nga sente ze kwegamba oba olidde nnyingi ate nno ng'olidde obusente bwemeka oluusi mitwalo 2 mitwalo 4 obusente bwe buti obutono omanyi ddayana ekirala nti nga tuli ku nsonga naye okusasula sometimes kye nagambye nti lwaki omukyala abakyala mbaagala okulaga independence eyo nti abaami yaba yakamala okugula oba black label nga gy'oyogedde addugaze emmeeza nga bwe boogera n'atandika okuyisa omukono wansi w'emmeeza kati bw'osanga fe abakwata obwambwe butubeera okumbi okakubako edda jesi kumukuba ku kannako n'omugamba ova ku mulamu naye ate omanyise nga Amida atugamba mbu kirungi n'otambuza omukono yiyi Dayana wakanda b'otambuza ki yagamba otambuza omukono kati fe abakazi njogera kye senga kyeyagamba wemba nakikotinga buli alidde era n'atubuulira senga yagamba okoona ne kagere yagamba mwami yakoona kagere bwati n'abasayiniza omuwala naye kati woba muwala abasajja abamu tugenda okutuuka gye tutuuse nga bambi nga kati nga kyolina okukola bw'otambuza bw'oti omukono mpulampulampulansi n'onoonya n'obanga ne weeba nsobi akambe n'obanga akasuula n'okuona awatuufu okebera bw'aba yeesabise bulungi nga yeesabise biki bokisa biki aba ayambadde mmekeze zitalaga amasanyalaze ogamukubira awo anti ebiseresa baba bakubiddwa dda yagamba mbu baba bakubiddwa dda kati oyisa omukono kikuyambako notabaako kyogira mukinyuma kinyuma nnyo omuntu n'omuleka mweyembera n'aba nga akulowoozaako ku ddeeti esooka nekirungi nnyo si nnungi n'akatono kubanga oyinza okwesanga nti ekuleetedde ebizibu naddala ng'omaze okuteekamu ka black label okitegera kutoba olaba ku first date si kirungi kunywa naye eri abatanywa naye natuuka akaseera naye bannange ng'atabukidde ddala bano ba Alex bano n'atabukira ddala n'ogamba bannange naye kati by the way gye tulina nti ate oli mwami mufumbo omwami bw'aba atuuse mu mbeera eyo kubanga mulimu abakyala bamu nga tebali comfortable nakuwa bibye on the first date mulimu omwami akulaba n'atabukirawo kati omuleka atabuse oba oyinza kukola kyomuwooyawooya era kansoke ntandike ne kino nti omukazi yenna akuweerawo ku first date oyo omutima gwo gujja kumuteerawo. I'm telling you the truth. I'm a man. Omuntu yenna omwangu okonvisinga okuwa kasukaali okitegera bulungi ku lunaku olusooka oyo oba omanya nti kirereya. So in most cases nkubiriza abakyala okusiba kasukaali ako akaweemu akabanga n'omwaka guyinza obutawera n'emyezi ena oyinza okubanga omuntu omumaze omutegeera kubanga ate togenda kuba nti tojja kusoma bitabo bimalayo bayibuli namba tosobola bimala nayo oli asobola okukulimbalimba nakulimbalimba kizibu okutegeera omuntu
ogenda okutegeera omuntu engeri mu ye engeri mu ye ng'oli naye owaka omanyire obujjama bwe omanyire obunaku bwe omanyire enjogera ye omanyira buli kimu kyonna ekiri ku ye naye ate nga bangi wagambye abagize on first date naye nga bawangaala mbulirayo siyinza boogera mannya tuyinza boogera naye ng'oli akugamba nti nze mukyala wange yampaako first date kizibu kwotaddeko kali akagambo era ojja kumanya nti neyamutwala ku first date naye yamuweerawo nedda ayinza obba maybe ng'abadde tempted. Ani abadde tempted? Ng'omukyala kimususeeko naye omukyala yakontrolinga alina kugundi alina omukyala alina control naye kwotaddeko kali kabadde akalungi nti namba esinga abawaddeyo ku first date tebawangaala. Kituufu nti eriyo abawaddeyo ku first date ne baba nga batambuzizza bombi naye si kyabuvunaanyizibwa. I would also agree with that. Era kyoyogedde kituufu nnyo mu butuufu bwakyo naddala abaana abawala tusibemu nolaga omuntu tutoli mwangu nnyo era oli expensive kandi olaga fast food obalazi cheapness obalazi sente oli mwangu ne chips zikutwala lwakuba batugamba nti ate oluusi bwe tuba luyise ennyo kwegamba kibaleetere bakoowa naye walwera oluusi nonteeka ku round about nonteeka ku round about kati oza kyatutenga bbanga ki mwezi nga gumu okuwayo sukaali sukaali yo tewandi muwereddeyo ddala paka nga maze okufumbirwa tewandi waddeyo kasukaali okikoze otya kasukaali ako tewandi luzezaako kamawa olinga agamba nti emyaka gino era sibira ddala paka bufumbo osibira ddala paka bufumbo waba mukyala wange okiraba oli mutuufu era naye ng'abantu b'ennaku zino bakyabikkiriza ekituufu kyoyogedde nti kyalibadde n'ebitabo ebitukuvu webyogera naye ng'abantu tebakyabigoberera. Omwami tasobola kubanga akuwadde ssente ze for maybe 5 months n'omugamba tulinde bufumbo like nti omuntu azze abeera naawe abadde abeera balina akajanja nakubira emirundi nga 10 olunaku then are you safe, are you home? So bwe mumala nga mulina that kind of connection all that long ojja agamba munange lava egumiikiriza Diana, lava egumiikiriza era omuntu gw'oyagala paka omufiirako n'omulinda. Omusajja linda omukyala naye omukyala kiruma nnyo ate omukyala abakyala laavu yammwe entono nammwe ate kyabagamba ate yaffe yesinga okuba ennyingi yakiriza nga ffe abasajja sikitegedde n'omusajja laavu y'omukyala eva wala naye ffe y'abasajja. Anti omanye ekibaawo kye kino nti omwami ye bwakulabiddewo aba ne intention ekwagaliddewo oba omuntu gwe weegombye n'omwagalirawo omukyala omuguza kiri omubayinsa idea ekyokukwagala nti omuwa obudde buli okutegeera ate mwe muriskinga nnyo toze kalamba. Wenkusabidde nti toweerayo kasukaali mwaka kaseera leka ategeere values z'oyina leka ategeere ebirungo by'oyina maaso eyo ng'ebirungo ebimu abirowooza n'okubirowoozaako. Mukyala kasitolaga omusajja nti toli mwangu wakufuna ajja kukuteekamu nnyo values era ne kasukaali kajja muwoomera nnyo kubanga amanyi wamulungidde. Kati awo wensabira deeti zino tuzongereko. Waliwo abatwala ku deeti emu nalowooza biwedde kwegamba nakutwalako mu kifo ekirungi nakuleetawo nga ku Pearl of Africa nalowooza olw'okuba akuleese wano akuleese nnyo kiwedde. Kati nsaba bambi mutwongeremu ku deeti ezo kubanga omuntu bw'omutwala ogusooka mutwaleyo n'omulala twerabengako bwe tutyo kwega kina bwe kitambuza ensonga ate naawe oyogedde ojje tulye bye tulidde ompe transport ngende awo nno mba ndaga nti nina interest kitegeeza awo ne bwe nkitambuza omwaka n'okitambuza omwaka oba otegeera nti wajoola awo ne bwe nkitambuza omwaka mba kupiwa bakublockinga anete tebatera ku blockinga naye bayomba nnyo kuba abambi abagatiriza obusente bwe n'abukuwa nalaba nga akuwadde bungi nnyo kati n'ekirala obusente obwe mutuwa timulekera okulowooza nti buba bungi bannange buba butonotono bw'oba osobodde butonotono kubanga mpadde mmeka tuzze ne tulya n'oteekawo ekaano gye n'oteekawo oluse 10 ne tuvaawo ne tudda ku deetinda n'ossaawo era 10 transport gw'ompadde nga bamu bwe basikayo ajjayo bando namba yakakadde kamu n'asikamu 15 n'azikuwa n'ogamba ati aba mpadde nnyo 10 nkolera olunaku nkolera emitwalo 3
nkutaddemu emitwalo 10 gya nnaku 3 n'ogiyita nti 10 ate kati awo mpe mbaliirayo ng'obusente bwo bw'obumpadde bwe mbukudiza ne kugaa gundi bwerekereza olabanga mpadde gatoyinamu nze mba nnina sikuleseewo ne transport n'omunoonya nga bireke era naffe tutambulamu n'ezaffe ze tusonseko eno n'omanya mbu ninamu ezange ezinzizaayo nedde okulaga embeera nga nfuna bozi era abakyala mutandika okutambula ne baakaapu bajja bozesa ebintu tuba naye naye tuba tetwagala kubalaga nti tumulina kubanga tubalaga nti tumulina mutumanyira ne mutatuwa ate kyabuvunaanyizibwa buli lwenkulabye n'ompa bannange zino zosipendinze ku mmeeza tezimala naate nana kyabuvunaanyizibwa omukyala okontributingako akatundutundu kuki okulaga nti naawe olinawo kyolinawo omukyala nti weba balese kikazi ya kikazi tulekeemu babalese bill biiru n'otolayo ekitundu obalira biiru ya mitwalo 3 n'oleeta 12 kiraba otya no bwe muba bafumbo sirina buzibu bwe muba bafumbo nga muzze n'ogamba ihani bill yino naye nga ntaddeko 5 otaddeko 10 kuba era gwalina okussaako ekingi naye bwe tuba nga tuli mu mbeera ey'okweraba obwerabi gunfira mu firimu yo osasule sente akolumu naawe olagako nti naawe osobola okugaba osobola okutwalako munno for a date bwe tubalaga nti tulina bwe buzibu wali otandika okubuuza ennyo ozijja wani azikuwa zokola zikumala zikubeezaawo ziti ebibuuzo ebyo okubyewala anti bwe buzibu ekibuuzo ekyo kitandisaako obaddewa ani azikuwadde obadde okola ki byebyo tuba twewala kati okubyewala siteerawo ddala nemmanya sente zange kansigaze zinajjanjaba ebizibu byange ebirala kuba ku ddeti zino ziraba tusinza kujja n'enkulojjera nti kulamba n'ebizibu ebirala kati kkiriza ezange zikole ebirala gwe nga bw'otereeza emmeeza n'ezimbeezabeezaawo entonotono nti bw'onandaba ku ddeti yokubiri nja kubanyirira nnyo osobola okuba ng'onyirira naye ate ne wallet naye oluusi yeetaagisibwa nawe n'olagako munno nti ofaayo waliwo kibayita I'm dating her story eyo zikendeere we are dating each other tusanze okukozesa ku bugambo bwebutyo kubanga naawe ocontributinga okitegera we are dating each other nawe nolaga nti ofaayo ku munno naye nze ngamba omufumbo eyandikikoze nnyo kubanga kati ffe ekituluma ekirala kyekino omusajja ono ffe tufuna obusente bwaffe netubujja gye tubusevinga akasente ko n'okaleeta ak'ekikazi n'okasooka owola gy'okasokodde n'okaleeta n'ogamba nti bambi ku bbiiru kalengezayo emitwalo 4 ntaddeko 2 gyange okitegeera naye omala oziteekako enkeera walo lwennyini n'okizuula nti bambi toliyo bwomu muliyo bakiyambye abalala ng'abato abalimu embaga eziwera kati bwe toyite banaana kusembeza wali n'ogamba obusente bwo buno lwaki tobwerekereza paka lw'okakasibwa onyumya ku mufumbo oba ku deeti kati ku deeti gwe mbadde njogerako kiri nakikomekeza nze ne ndowooza nti omufumbo bw'obanga oli mufumbo nga muli bafumbo mukwatagane kubanga sente yammwe mukonekitinge okitegeera naye kati ffe abali mu lukululo olw'okusooka okugezaako sebona ennaku zino olina okwebeereramu naawe ate ntya nobanga olina olaga kuwaaka nti osobola naawe okulaga munno nti ofaayo ebintu bya sayidi bbiri tapuzeewafani anazizimba sente bwe ntandika oziteeka mu bibyo tapuzeewafani anazimba sente zange bwe ntandika oziteeka mu bibyo nayaterayo mukadde sola era olina okulagalagako nti munno omufaako otandaga nti ofaako wamma nange nyinza obutasikayo niwale okufaayo kuno bw'okwogerako era ontutte ku kintu ekirala bannange mutufengako ku ddeeti ezo nsaba busabi kuba tutuuka awantu nga naye omukyala we yandigambye atwaleko munne out ng'omukyala yatwala out ng'olina byonkoledde ebirungi nja kutwala out ngate nga kyendooza nga mumaze okwekakasa oba like ng'ekintu kiri serious naye tosobola banga wakandaba n'oŋŋamba nze nkutwale out on the first call gy'onkubidde naye nga kankutwaliko ku kyayi ndabanga namba esinga ey'abakyala osooka kumusumulula nti bw'omusumulula kitegeeza ki olina obuntu bw'omukoledde naawe obumuzizzaamu amaanyi naye akuddize fe okuddiza okwaffe mu mwaka mukkirize tuyinza obaddiza ekinene nnyo emirundi ng'ena mu mwaka wadde nambi kwegamba namba ensansoke nkubuuza omanyi nti waliwo n'abasajja abakyala abeegomba abasajja nabo gyeba ennaku zino bangi watya nga tuli mu kategore ng'omukazi yeegombye era yandyagadde okuntwalako fede ate okimanyi nti omukazi akiyisaawo gwe ne weetamwa
namba esinga ey'abakyala abakola ekyo ng'omukyala ye yeegombye ate atuuka n'akiyisaawo kubanga abakyala kwegamba tuyina fiya y'okugaanibwa kubanga si kya butonde kyaffe ekyokuba nti twe abatandika kati kimuwaliriza okulaba nti buli kimu akikola mu bwangu obw'ekitalo ennyo asobole okufuna amangu amanye akulina oba takulina n'ekirala nti amaanyi g'omukyala ku ssaawa eyo omukyala bw'abanga yateekamu kitegeeza naawe omusajja omwagadde lwa ssente alina okulaga ssente zino osobola okukkiriza amangu kubanga endabika ye ayinza okuba yapondooka effeesi etandise okugwemba amabeere gatandise okugiraagira ng'amanyi nti alina embeera etagenda kusikiriza nnyo kujja gy'ali ekirina okusikiriza ssente singa obadde mwami omukyala n'akutwalako out ontegera wandimukkiriza okusasula ng'omukyala yakututte omukyala bw'aba yakututte out nga mukyala alina obusobozi bwe twogeddeko oli sugar money definitely alina ozisasula agaba amateeka naye ate bw'embeera nze bino ebya just bino ebya dating nga nze nkusabye tugendeko out nze okusaba ogendako out kitegeeza gwantwala ago mateeka naawe nze kwegamba okusaba kwono date libateeka ebanga order nti gwayina osasula era nkugamba hani I don't feel like okuliira ewaka oba obuntu I feel like Pearl of Africa ogenda otekemu fooko era bwe tujja waneeno olw'okuba nze yakuyise ku dina eno era bbiri bwejja sitawannakeberako bwetunula ebbali nentereza oluviiri kalipstick nenzizaako wefuula bize sinakwefuula bize of course mba ndi sure nti sente ogenda kusobola kati twetunuulire ssebo naye ekirala Diana tolowooza nti oba abakyala sometimes abaami tubateekako akazito kangi nti me alina kyayogeddeko nti otuuka nojja ku Pearl of Africa naye engeri ekizibu ekiriwo before that abaami sometimes temwegerera temwepimira nagambye tutwekalire nti olina okupulaninga yes abaami abamu tebapulaninga ye n'agamba nti egedda gye mulaba ku Pearl kamulinde ng'avudde nze mugambe tugende tukole ki tunywe kyayi oba tunywe something naye kati abawala engeri gye baakoowa yajja n'agamba bw'atuukawo n'agamba njagala bereya njagala ne fish omusajja yatandika kukanula maaso ogenda mulaba atuuyana agwamu mutwe naye ngeri olaba omukyala tasizinga akazito nti fe abakateeka ku baami naddala ku nsonga y'okusaba ebyokulya actually kino ekintu nga tukijje ne mu byokulya waliwo kye bayita obligation waliwo kye bayita responsibility kye bayita obuvunaanyizibwa tukitwale nti omwami ali waka buvunaanyizibwa bwe okulabirira abaana buvunaanyizibwa bwe okusasula fees n'okukola byonna singa kiba kigaanye omukyala lwakola ki lwayingiramu kati wali eri ku date nkitwala nti bubadde buvunaanyizibwa bwo ng'omwami okumakinga sure nti oclearinga nze kyensaba kyekino date ezo zigenda okuddako okyayinza okujja n'omugamba omanyireyo sitambudde bulungi naye esooka opleasinga okola ebisikiriza omuwala ono okwagala era nti n'abawala bakedeza akajanjako okusaba ebintu ebyebbeeyi ate nno munnange tebiba bya bbeeyi as such tebiba bya bbeeyi omuwala ono nze nagambye ekintu kimu oluusi waliwo kye bayita okusika eriyo omusajja omusika gy'ali n'olaba oba alina byasobola deeti tekusikisa musajja eriyo togenda kumanya musajja nti alina ssente lwa deeti esooka tusooke tupimire era bw'onooba ondazeeko kwezo eriyo munaye abantu ababaddewo n'ogamba era wakiri nalya ku ssente ze ezasooka kubanga ze wakomako okuddamu ekibuuzo kyo n'okulaba nti teekateeka abasajja buli musajja agenda mu gundi nga tuweteeseteese bulungi beerayo ne pulaani mbi eitha beerayo ne mukwano gwo gw'osobola okugamba nti osobola okukubira essimu nakuteerako ssente ku mobile money waliyo abasajja n'ogenda fedet nga ssente teziwera omukyala n'akuwanika ate nga otandika okutuuyana fuluma kuba akasimu abasinga bayita mulugirwa manju ate oba olaze obunafune meya bw'ayogedde bw'atyo kintu kyewalala nti abasajja nga bwe mujja oluusi bwe tubatwala eriyo omwami ajja mu ndabika ye nga level jajjiddemu alaga ayimiridde ogenda mutwala bwotyo ekisinga otuluma nti oluusi oleka emmotoka yo kale gyogire tukitwale nti olina mmotoka kale oluusi tosekakeeza tukitwale nti olina mmotoka omwami ono nojja okumulaba naleka kubuuza nti olinye booda
omuwala omulungi alabikanga gwe boda tewandigi boda waliyagadde emmotoka ki nolaba watandikidde n'ogamba oke kati bw'aba ŋŋambye ekintu bwe kityo nti olinnya boda neŋŋamba bwe ntula ku boda ensiiwa bano emulungi boda emutakula kati lwaki mutumanyire ekyenkanidda engeri gy'olinnye ku boda kitegeeza nti ne rengi yange osobola ogigenderako kati ate obuzibu bwendaga nti ngenda gigenderako ate opanika katukole ku ssente katono nnyo abalala balungi abakasukaali tugenda kubanga tukola ku ssente katono nnyo temuvaawo tukomawo ekiriko kiwagiddwa Misa Hair Removal Cream ne Lotion. Misa Hair Removal akulongosa bulungi nga takokyeza, takuleetedde bulumi wadde ebisukko. Alimu aloe vera awonya omubiri gwo okuddugaalirira olwo n'owulira bulungi. Chituzi Health Drink ekyokunywa kyakakasibwa ekitongole ekyekebejja omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya UNBS kikolebwa mu katiko, honey ne green tea nga kirina emigaso mingi omuli okuziyiza kansa, okugogola emisuwa, okwoza obutwa mibiri n'emigaso emirala nfaafa. Ekyokunywa kikolebwa okuva mu kitiko ekya Shiitake mushroom kyankizo nnyo okuyambako mu okugula emisuwa ate n'okulaba nti omubiri gukozesa emmere eyo gy'olidde erimu okusumbwa oba kye twandiyise indigestion. Jason ali mu kacupa ka mililiters 3 era nga kagula siringi 10 zokka. Chituzi Health Drink ali mu maduuka gonna ne supermarkets. Gw'omusuubuzi musange ba agents baffe mu Kikuubo mu Kampala. Okumanya ebisingawo bakubira ku 0787 304 531 oba 0787 305 009. Chituzi Health Drink. Have a healthy life. Forest Park Resort Blobe Kutusako Super Sprint Moto Double Circuit nga mwenda June nga motoka zempaka zabika mu double circuit hawa ku Forest Park ebuloba eno sprint esuku service wa twaka mpya viewing points kalaso motoka ziri mbibira ebigurumu zihampu ebidiba byonna abavuzi b'emmotoka zonna balese ebyuma byabwe ebikambwe shiringi omutwalo gumu geti zigulwa kwa subo buli kimu weekiri byakunywa ebyendigida ebyenkyakala anti eno ye one stop kutakala center mulete obwana bumwengwengwe obwana temuleta binyambalese bitikiramu abalala Super Sprint Moto Double Circuit ku Forest Park ebuloba nga mwenda June atuusibwako Forest Park Resort ebuloba power horse taste the greatness. Comedy Fiesta lisanywe pia mu Kampala ngaze nseke zitaliko komo buli wakusatu ku Theatre Bonita yayinza okuba eno wansi mubi naye muganda wange wano amatera okuzaala mami mulikagaganyakamana ononga musizaako nga muto kugambye buli lwakusatu mukye nga tunyumirwe tuseke nga batusala stress. Comedy Fiesta ekutuuzibwako Zaimo Kawalata ewagidde BBS Terrafaina Florence Security Mengo TSK Construction Line Print Services Loops Computers Friends of God's Garments Rashman Unisex Barber Salon Netasaba Promoter. Border. Yes, madam. Let's go. But you aren't asking me where I'm going. Well, I don't have to because it is unlimited everywhere and anywhere for days. Is that even possible? Well, with Africell, it is now possible. We can go longer. The impossible is now possible with Africell. You can now enjoy unlimited calls with Africell Paka Boom. Unlimited calls for 1 day, 1,000 shillings. Unlimited calls for 7 days for 5,000 shillings. And unlimited calls for 30 days for 12,000 shillings with Africell Paka Boom. Dial *134*2# to activate Paka Boom bundle. Africell. Don't be cheated. What is wrong with you? Give your family the best classy TV experience. Unmatched cartoons on Nickelodeon, ST Kids and Da Vinci Learning for children. Classy Ladies, Novella E+ for Cinderella telenovelas, Ebony Life and Fine Living for trendy lifestyle.
ST Nollywood Plus for the latest Nigerian movies. And for gentlemen, award-winning series on Fox. Simply subscribe to Classic Bouquet and enjoy an amazing offer of only 26,000 shillings per month. Classic Bouquet, a feeling of class. Kubanga otwala mwana wa muno awuliso kyali kibadde kyavunaanyizibwa abaami abasinga bagamba why not bamba abakyala mwagala omwekanonkano nammwe musasuleeko ate ekirala si mu bubi oba omukwatiddeko meya atugambe ekiraga nti ofaayo so abakatweyungako gwe mulamwa gwaffe abali ku Facebook mwebale nnyo mwebalire ddala oba katubulaba Diana ajja kubanga avuyitamu mu maaso awo naye ng'abaami nga si basanyufu abakyala nga mulya nnyo ssente z'abaami anene ddala aye ne mumala ne batafunamu kintu kyonna omanyi nyumiro nnyo omuntu n'agamba nti olidde ssente zange ng'ayogedde ssente mmeka waliwo wanagenze n'agamba nti n'omutwalo nazo ziba ssente we appreciate kiripeninga kwoli enfuna ye okusinziira kwani gwoziwadde na muntu newajja akututte omutwalo gwe ziba ssente naye ate n'omutwalo ogwo togwogerera nga mpadde nnyo kwegamba kyensaba kye kino nti ne bw'oba ompadde 2,000 zimpe zituule sagala omukono guleme kumanya nti nogugande gunaye gwogaba oba ongabidde naguno ne gutegeera gwe notagitogerera ng'eyampa ennyo and let me tell you something abasajja we muddiza ssente zammwe wangi nti bw'oba otaddemu omukyala ssente awasooka bino byojja okukyala kubanga ebiseera ebisinga era temutwala wamu mujja gye tubeera otuuka ewuwe amasuuka ge n'ogaddugaza ag'omuwala n'atula mu ntebe ng'alina okugula ebyoza oba okitegeera yakufumbira toze abasajja abasinga ajja n'ewuwo nga tazeeyo yadde n'akaveera ka biskwiti taze yadde n'akaveera kaleese yadde otuta gwe wategese because we opreparinga jjajjajjajja ogenda okulaba nga by'otaddemu jjukire wano omulaba emirundi ng'ena mu wiiki ogenda okulaba nga by'oba otaddemu ebiseera ebisinga biba bingi so saagala mulowooze nnyo ku bisooka wano ebitandika kubanga kitwale nti kwegamba bizinesi ogina ogiteekamu capital teekamu capital omukyala anyirire alabike bulungi kyobula mutufuna ng'omuntu wakamufuna enviiri zasiba nnungi zirabika bulungi naye bambi olubeera naye nnaku nno bunaku ogenda olaba ngaomulaniriza atandise okusiiwukasiiwuka ne bagamba neyafunye waalunnyo nnyo naye nga si yensonga nga obuzibu we buli butamufaako na kumumaintaininga kumuyambako asobole okubeerawo yamutya nnyo okufulumya ku ddeeti esooka mutya nnyo okuteekamu abasajja buvunaanyizibwa bwe wabanga yatutta omuwala ku ddeeti buvunaanyizibwa bwe mu ngeri yonna ematuufu buvunaanyizibwa bwe omusajja okuba nti atutta omukyala era namusasulira naye kyetwagala okuwakanya kiri ekintu kimu nti waba akututte ate naawe weeraga obuvunaanyizibwa ng'oli ebintu ebitonotono ebisaasira tolyanga gundi tolyanga katrakita tolyanga gundi lyako ekisaamusaamu lyako ng'ogerera abamu bwe muva ku ddeeti nemugenda ku supermarket okwalonda buli kintu nkubiriza omusajja yenna okuba nti asooka n'apulaninga omuntu omutwala mu kifo ki era ekyokubiri naawe omukyala beera laga nti olina pride nti naawe osobola okusikayo quality abamu mugezaako n'okwewuntawunta n'ogezaako okulaga nga ajjayo quality kumbe tosobola kusasula obuzibu bwe buli ntuzisikaate ne tuzisikirayo ddala oyo omusajja akutunulira n'ojjayo waletiyo n'atakoona nako abasinga bagamba nti please don't get worried be batono kati abawala batyokemebwa okugjako nga wayisewo okuma wayise ku bajeti y'omusajja kugamba nti kaneka akasasule naye emirundi egisinga omusajja wabanga yazze ng'agenda kukusasulira agenda kusasula by'olidde agenda kugamba please naye omanyi nti naabamu bwe muva ku ddeeti amanyi yazze ne ssente teziwera bulungi ne muyitira ku biduuka bino ebinene ebitunda ebintu nagamba bebironda byewali yagadde okuddayo nayo byewaka nogenda mu supermarket omwana n'asooka ku shoppinga n'otandika okunoonya ssente n'ozinoonya ne mu okwogera obutonotono nti yakusabye nkubiriza abasajja okubeera n'okukola oleme kwefuula nnyo ate wakabi nnyo nga ddala ate otowera bulungi gezaako nnyo okulaba nti onyonyola munno huyu
ne first date yetaga nnyo kunnyonnyola. Actually nedda nze kyempikize kyagezaako kutugamba nti ne bw'aba tannyonnyodde nnyo naye bw'oba olaba nga mumaze okulya gye mubadde supermarket oyimirirako yaki omuntu muvuge wakugambye omuteeka omuteeka katati wereetera bizibu birala omwana okuyita mu supermarket mbu baby anything you want omwana ajjajjayo kujjayo fridge kuba atagirina ajjayo TV kuba atagirina nebya fridge mu ebiri supermarket ezitunda fridge era zitunda ongambye baby pick anything kitegeeza ati ate era ninza n'okuba ewange mbina nene ntwalira maama wange mu kyalo kuba atabirina wabireese wensabira toyimirira wotasobola biveeko supermarket watu wajisobole jiveeko kubanga ewange wengenda okuzuula nti munnange sukaali ate kati jjukira ebintu ebimu oluusi oba obyetuusako bikalubiriza n'omanya nti bwe mafunye munnange omulondi ngenda gamba ebyo ate kyekigaana n'ogula boxes ya sabbuuni n'ogula akasawo k'omuceere wazeno afunye omugagga oŋŋambye pick anything bwe nkuddukako kati bw'obanga oyingidde supermarket oba oyiranga sente zotonotono mutwale mu section gy'oyagala mutwale ku migaati ne ku ddagala ly'amannyi nawe otunulyanga bengi gy'olina okulonderamu naawe tojjera kwetika fridge ne microwave abasajja tubafunamu nnyo wano awatandika omusajja buli wootamufunamu watandika naddala nga tubabba nnyo tuyinza okyeyambisa kuba si kibi naddala nga towangadde naye nga towangadde naye ate aba takubbye omanyi omuntu ajjayo mu nsawo ng'ayagala oba tomusokodde mu nsoko naye babeera bakubbye ate oba onkoze eki gondi n'otandika okwetika zi fridge ugambye nze nsuubira ogenda kufuna mugaati cornflakes obuntu tuwe butyobutyoyani nkuze mbirya ate ne mu bukulumbi otandikira mu fridge okitegeera ne duve oyambuka kwa guno oyinza n'okutumya ekitanda you said pick anything okyusa furniture kugambye ani yowaani tekigaana ogenda owereka abalala kasukaali ye kati wembasabira bannange ng'obweyogedde wali nti obusobozi bw'omuntu mbulaga naye ate nawe toyitiriza nnyo tayitawo nze siraba musango mu muntu kuŋŋamba nti bwe tuba tutuuse ku Pearl of Africa order anything you want I've ordered anything that I want singa oba tewampadde budget kubanga oba ompadde budget of course nja kwefugamu ngamba omusajja ndaze emitwalo gy'etaano ekyo kirala nenkugumiikiriza naye waŋŋambye baby order anything negundi ne bagireeta menu bulungi nnyo nenkola order yange ebyokunywa n'ebyokulya kyekimu nakiri tumaze okuvaawo wanene nembeera order anything you want nga njagala tooti ya black label ojjayo cupa bannange ate lekabeera dictator naye oba tofuzisizza maanyi awo ate gatya naawe ate omuntu omugambye ejjayo bukyoyagala mu kigero omanyi nti edda twagenda n'abazadde mu supermarket n'agamba kenkulaba ng'okwata ku kino nekino tugenze gula ki kitabo na peozikwatako onkusse kati nawe omukyala yoge mulage mugende nti jayo omugaati anti wenagambidde nti nkutwalawo ensobola twalawo ensobola nekugamba odaringa kyoyagala era tebajja mutwala wolowooza nti osobolawo naye ate nga nawe waliwo ebinene waliwo microwave omwana agende yeetike microwave kati nze nsaba bwenti zi supermarket bino n'ebirala ebigenderako nga tumaze okunnyuka bwe tuba tuvudde ku date toyitayo oba togenda kunsobola biveeko ogenda kunyiza bunyiza byo betukuba empi era sijja kuyitayo ogenda mukuba empi zaabwerera tuse ku kawuntawo kati mwe binaani abisabye kati ng'otandika yes tuka ku kawunta atatewo ebintu byange notaka okubuuza binaani abisabye ng'okuba empi sigwangambye ebuyisaba ate kakati awo sigenzibu oba onziriza gwamanyi naye nga nzikubye ekyo nekiggwa naye nentambula neŋŋenda nenkya nonkubira essimu nongamba byoli otya igwe nze gwokubya empi isha bangi bazibakubya ate ne bakuba ate obwa bebi awo maze okukuba empi musajja nswadde nga nzira mu bebi ate nekisinga okunsanyusa kimu bambi bazimira ani mu public omusajja n'okubira mu public namba esinga emira empi ezo kitegeeza oli mukubi no kyeŋŋamba simbeera nga singa oba omuntu abaako ng'omugunjudde naye ekyo si kyabuvunaanyizibwa tetuwagira abantu balwana omanyi nkulaga ebizibu ebiva mu bizibu bye mutuleetera abasajja ndooza muwulira bannange temwepankalikanga buli omu n'obusungu bwe supermarket togiyitako agiyiteko
ngamba supermarket ogiyitanga ku wetanga ku supermarket abasajja abakyala bajja kwetika abakyala bakaye naku zino abakyala sibangu nekirabo mulekera otukaluubiriza omuntu bwe nkugamba nti drop me here drop me there nena mulumu musula wano gakkirira yamukaweta kyeŋŋamba ntandikidde wano omusajja omugamba najidde ku bodaboda yavuze emmotoka ye nsula kyengera kale waki wali enaakulabye mu kiwuunye enaakulabye n'omugamba nyamba onteeka emmenga ate lwaki okuteeka mmengo njagala balage nti okututte ku deeti ke kajanja kyolaga omanyi onoosanga yaani ate lwaki nsangayo omulala nze ndiwo owakankwana osanzeewo abaliwo bakiyambe ondidde nze nonde sendi mukalu okuleka bwentyo linda kati amafuta goyagala onvuga ontuusakutuuse bategeere bategeere nange ntegere owobeera kyeki kyobadde ogamba nti oluusi abwala tubeera wala ndowooza olabye gye kiva okubeera ewala kwange mugambye kubanga mmanyi ekizibu kyange emmotoka y'omuntu benzi eri wansi ejja kubbira nze mmanyi ebizibu by'ekifo gye nva naye ate onkudde ku denze nonde sendi mukalu njagala kumanya kyoli wali nawe kyoli oyinza okuba nga weekolako gundi pano beating ebyeŋŋamba I have no problem because you said you want to drop me ogenda kundroping ewa mukwano gwange ate nkya ŋŋende walala oba wakantekawo ate kubanga onkase lwaki toyagala nkutegeere tetwogerako waliwo avuga emmotoka nagitwala nagitaka ku paala namugamba nti tugenda sisinkana somewhere mu town omwana avuga emmotoka nagireeta wano nakulinnya ka boda naganjala kudropinga nti osulawa tinsula najja nankumbye nayogera ekifo ky'omukyalo n'omugavuga oba wakagiwesa nakubira uba nemukomyawo ku paala byebizibu nti nze mbasaba busabye abasajja akajanja mu deeti ezisooka mukakendeeze oba oli mufumbo oba odeetinga budeetinze ze nsobi ze mukola ze twagala okubatereezaako omukyala bw'aba akugambye abeereyo mu nsokomi akusabye enteeka wano omulundi ogusoose bwewalaze embakowooza no omwana obuwala omulungi bwatiza muteekakati wenkulekawo mu nsokolo ne bakulyawo bulijjo gwantuusaayo nze mbadde naawe ennaku zino ebya security obimanyi bakukubye amasasi batandise okukisibako nti nze abadde noono yone gwe yasembye okubeera naye kankutuusize eddala owakanda bakasiisira muobeera omanyi bwe buzibu obwo mukwana abawala n'olowooza gwasooseeyo era omukwana nga n'oluusi alina omuntu gw'alina gwe yalese ewaka kuba kino mutandika kitandike osanga eri kwegamba ddala lye oba omuntu nga bwomanyi nti mikululo abantu ng'omuntu gwaliko ddala alinnyako okutambula omanyi ebintu ebimu byogera ne biruma abalala naye nga bye bituufu ge mazima oli omutuuse oli golese ewaka ng'oluusi si yagenda okukomekkereza nga ye muntu wo naye nga gyali wano otambuza kyosuubira nti efuture yo omufunye bulungi naye atawuza drop me bye bavayo ng'amannyo gonna gawanguza mba zonna nga bamukubye kubanga gwosanzeeyo nnyini bintu bibadde bibyo ate waki okkiriza deeti nga waliyo nnyini bintu noonya future obeera nga mwesigwa noŋŋamba nti waayi waliyo omusajja munno mwesigwa teryamuzaala okyogera nawali ku deeti nti eriyo omuntu ate oba ogenda kusala kuzogenda okumpa ate lwaki simanyi emisinde gye mudduka naye era temutera kwagala watali muntu ntira ogenda okwagala omuntu ngera osanzeewo omuntu amina ekikiba nnomo kubanga nange ogenda okujja okunkwana ng'olinawo era akali ku bbali oba buna bwa butaano bye bitera okubeerawo bino bya buntu kwegamba nekya kwegamba ani asinga ani atwala era okulaga amaanyi nti oyo nakyo omusajja natagulira na mmotoka siya nawe nedda yajja kusuubula nga sente zayagala ekyatukere mu bondi yagala mmotoka ki waliwo no bagenda mu bondi nebazijja nemukwanjula wano bazibawa nga bapangisiza mpangisi myezi 3 nebagikima eyamisikabi wagirabye tubalabye bangi naye era wakiri akulagako nga takulekeddaawo wakiri oweyagalamu wiiki bagamba okusemba wakiri okoppa kati otuuka akaseera ng'abamu kyeŋŋambye nti abasuubuzi oba omuntu ng'alina byayagadde eri omufumbo bwe ng'oli yagadde bwakweraga omusajja ajja kuwa obwokweraga
bwoba yagadde bwalaavu omusajja ajja kuba obwalaavu nti ajja kuwa ebintu byabituuze mu maka brother wammwe waka nga byabawadde byebyo obubbo bw'ennyaanya oba obutungulu nga bwebo obutto mugumiikirize ebyo kati bwoba yagadde binene ebyamasafu banabafuluma n'ebifaananyi nebigaana obbakwata nga ina omumwa bwayimbira ku luyimba noga bannange kati ajja kuleetera emmotoka tenyini yenkera kino kati it is okay buli omu omutwalanga gwazze nze sirina buzibu musajja akikola muwala nga byayagadde ngani byayagadde omuwala bw'abanga kyayagadde nga n'omusajja nawe kyomulabyemu it is okay era munansonyi wabala bannange bwe mbajogedde bwentyo n'omusajja bw'oba omulaze nga gwe ddala by'oyagala byalaava era ng'embeera yeeyo nga toli mu bino ewaka bannandaba batya nga tondetedde kirabo kuba abamu basaba bayibuli nagamba wenkugambira ddala nti weerage kikyoli ndaga kikyoli leka nkutuuse wosula kubanga njagala okulaba akasiisira ako k'obeeramu anti kati abamu bwe batuuka omulundi oguddako sirina buzibu naye ogusooka nyamba okireke kubanga nze mmanyi ebizibu bwatuuka nagamba kandabe ennyingire ndabe ne mu nnyumba osanga tuyinza okyusa fanica era omugamba bayirira emisulo bayira ki bansonyiwe naye ennyumba nze ngipangisa sente zange gwe gusoose okujja ate bayiba ekyoyogedde kituufu kibeerayo naye nkuyisizzaako mu supermarket n'ogula ne microwave kati oyagala bene wembiteeka mu nnyumba yange wembipanga tatabeerawo era bwe nja ogusokolayo wansi andi baba n'obulobo abaana be mugenda baba n'obulobo amazzi g'ebyennyanja byombi kati akajjanja kukayitirira ate waba mufumba ddayo agamba atya mukyala we ate gwe oba wanoonyeza ki eno ng'oyita mu supermarket gye wampisiza tata n'ogula essaati endala kibi ngula essaati endala oddeyo ewuwo oba onaabirabo gw'amanyi nze kyensaba akakajanja akanti mukakendeeze mugenda kusisinkana ebizibu abaana bo balina ebizibu byabwe omwana omusanze kwolwo lwagw'ensimbu omwana omusanze kwolwo lwalogootana ebyewaabwe bimukwatidde abo tomanyi nawe otandikira sisitawe tomina password togirina oli mukazi gw'otobedde awo abaneiba bakulabye gwamulese mu mmotoka omwana tugamba ebizibu ebyo ebimu okubyerekereza omuntu ng'okyamuyiga nze nsaba first date eno kolako by'osobola ebisigadde kola ki Diana tuwa bali ku Facebook bambi katulabe obusungu bwabwe kuba abadde banyiize nnyo never sometimes Diana twogera ebintu abantu ne babitwala personal abasajja bagamba kwebereramu nawe weberera ulira Frederick kanakuli agambye banemmeye gwaliko ensonga zoyogeddeko ntuufu nazzaako ntuweebale kudda Maureen Sherry Taylor yenagamba banayikwendi nnyo nti mu bintu ebitonotono tweyanziza Lukwago Jose Winard yenagamba tino banayikwendi nnyo banaye meya bali mwezo tu nakuwa ekyo Doreen Nakasuja yagambye nti bannange tolyanga tractor mensuka jagekotuufu Calvin Kito nagamba bambi bannange mulye n'obuvunaanyizibwa tolyanga ali mu lutalo Buyondo John Bosco nagamba bannange abasajja basusa obukodo mugabengako tusaba busabi Maureen Sherry Taylor yenagamba nti bannange kwendi nnyo era webaza nasekawo Aisha Badru Mulo yenagamba banayikwendi nnyo ab'ennaku zino kale kale tweyanziza Florence kugonza nakulabye eddanga kuoli mukwano naye weebale nnyo obubaka bungi nnyo bwotaddeko tweyanzige n'abalala baliko akatwe CJ yenagamba nti no banayikwendi nnyo Diana tweyanziza Calvin Kito obubaka obumu bwembuuke lubusa ebigambo eba bizitoyeemu mujja kunsasira agabasinya nagamba nti no bannange abawala abamu ati nabo bayaaye nnyo omuwala n'akulaga amaka g'abakadde ag'emirundi 10 n'obuuza kati 11 gye nakomekereza nga nkyadde ekibuuzo kye mukyeswa Olivia nagamba banayikwendi nnyo nambasa ye abuuza baliko Aloysius Matovu Junior webale nnyo okubeerako omukwano tukwagala nnyo era neyakwebaza oteseza bulungi Lucius Leon nagamba nti the first thing should be considered as something serious. The first thing should be considered as something serious that is okay, because you need to know each other very well. Provide comfort and attention to lead. Tweyanze nnyo mukwano tweyanze again. Julius Seka yenagamba nti no wabula tweyanziza mikwano egisinga balagirawo interest abasajja naye era kirungi omuwala n'obubeera kale
Aloysius Matovu Junior nagamba nti no, about the first date, it depends on how you came to meet the person. Bw'oba musisinkana bw'oti mu treating bw'otyo, bw'oba musisinkana wano mu treating bw'otyo, ye bw'atyo bw'agamba okusinziira ku kifo n'engeri gye bamumeetingamu. Both Bridget nagamba nti no bannange naye bannange abawala Dativa Pike nagamba nti ye bannange kwali yebaza bwebaza. KBL nagamba nti no anti kale ensonga z'abalando zamuzitegedde. Shakira Sharifa nagamba nti no bannange abasajja muyige. Gaba Sinye nagamba nti no eyo first date and the last one era wewebesemba Diana tweyanziza taata si kibi oba omuyambye. Aisha Badru Zirana ye nagamba nekweninyo. Thank you so much for watching dear. Tiramisu webale nnyo kije kiberu agambe nti no tomutwala mu supermarket bannange mutwale mu mini market batunda obutungulu biki nika katirinda kumbera kacherekereza opinion yono kae bwatu bagambi tweyanziza munange tweyanzeke linda ko ite ku supermarket ntwale mu katale no mini supermarket walieko mini market naendo zagadera tegeza mini supermarket but at the end of the day still chechimu kubanga nezo zoita mini supermarket kutwale migati 5 ani ogenda jirirawa ano ngabirako badde muri bali obuzibu otusanga tusimbewo wana katika tunonye ku messages obuzibu otusanga bwe buno sometimes nino omuntu gwe nalabako nagamba nti yatwala omuwala e Dubai bwamutwala e Dubai omuwala mukwata ku bintu byeyalondanga nalaba obwalayisibwe oba nalaba wakoma naga omuntu nkututte mu okushoppinga mu mall enene Dubai and then nolondayo obuntu bupetipeti wadirani 5. Thank you so much kakiba kitegeeza omuntu oyina tubuzaabuzibwa mwe mwagala muyambe kubanga omututta afuna exposure muyambe era kiringa onotwala omuwala ku date osobola omugamba nti kano akantu kandibadde kakunyumira kano kandibadde kakunyumira kano bweti bwenakola mukyala wa nga kano kanyumira olaba otya wano nanga darling this is it naye kirungi kyalina kyovola okitegera bulungi ye mufumbi obugumiikiriza alina mukyala mulungi ate n'ekirala lwo katonda kyaba atonze nga kikyo mwana wa ekyo nakyo kirala kati gwani nsobodde gwe yamukama bizibuzibu empi ddala ddala era nawona katonda osaasire wansaasira oli we wasinga naye byaddala mukyala mulungi kabongeko otulira muno n'olabanga shuwa nga nayengedeyo maaso nagambye najjuko Rosemary yagambye yebaza bwebaza mwebale nnyo okubeerako by the way abali mu mawanga ag'enjawulo obubaka oba munyiza obutasoma abasinga basaako ensi ze mubeeramu naye sitera kusoma messages zammwe zimalayo nima okusoma amawanga gonna but thank you so much abali Doha abali South Africa abali USA mwenna abaliko ku live essaawa eno nga mustreaminga live thank you so much sijja kusoma obubaka bwammwe kubumalayo kebyala niye nagamba nti bannange abakazi balayika si bangu naddala abo abasulayo mu nsokomyo Frederick kanakulya n'agamba bannange kwe tuli tulaba Aisha Badro bakabonga buji mukwano netweyanziza nnyo ebale nnyo kubeera active Nabale Brit Shadia n'agamba nti no bannange muleke okay ogenda nga mu dduuka n'obimugulira n'obimuleetera ye bwatyo bwateeseza Nabale Brit Shadia obuzibu mu shoppinga byeteetaaga n'oleeta obulega size etantuuka ate lwakigula akalega obuloza biri sekise kati bwe buzibu obwo nkuleetayo kagisping nono ate ezo okaleetanga kanene nnyo anti n'oleeta size etali yange nengamba obadde okagulidde mulala omanyi wagitwala ku kyalani mu bagifunze ekitabanga nayo kale kwegamba ebintu ng'ebyo kireke tondowooleza mpa ssente wewengambira sente zinkwase mu ngalo zinteeke mu ttaano neefunire kye bannange tushopinga fembi awo bwe buzibu bwemuyina wenkulaga wano anti kati nze nina okunyumirwa akantu kano tobuteeramu mulala kakati ddala akantu wak'omundu okateeramu ani era nze nina okutunulya n'ensiima era gwe naate kanyuma nnyo nga kusanzize waka nga si gwe akandaze katukagule fembi wano kati bwe buzibu nti oluusi mututu abaami waliwo mwe mwagala ogenda kano kajja kunyumira abaami muyina kwegamba fe abakyala tulina gye tutuuka mu abaami gye mutatuuka nga nja genda downtown yange ngula akantu kanga kalungi ate nga bambi kalungi ate gwe oyagala ogende mu zi supermarket ziri kale na si supermarket tufiisa bizinesi z'abantu noyagala ontwale mu ewantunga kubanga gwe bambi gy'osobola okugenda naate nga nze nina gye mbujja bwe mmanyi obujja okukuba ennyo ensaba bambi sente ezo zinkwase nga ne budgeting
naye si kibi kyebayita okutetenkanya kyekye wayogeddeko oti mbambalirira omwami wange kati ate katuwobalirira wano kukyemmere tewabaliridde katubalirira kugumu wali twali tutandika wano tutandikidde nkututte mu tubeeri tugenzeko mugumu tewali buzibu kubanga sente zogenda spending kati no ngamba nti downtown mbulira nti downtown kajja kugula mutwalo ngamba nti kajja kugula mutwalo gwe mutwalo yinti nyambala ka mutwalo ate oyagala nkikugambe kigenyambala ka mutwalo mpalo kujja kumala daali ate otatekako daali ng'ate nkuwa era sikisaako nkugambira oba ompampa oba tompabireke bannange nedda mugabenga nga mugaba nze kimanyi omuntu agabanga naye nawe otekamu ku birungu muno n'omwagazisa ogaba birungu yani bannange oba mpa sinze yakuyise gundi nzikiriza nzitwala ayi nyinza n'ozigaana gundi ate ozigaanira wana enyo yizo zimpa n'ozimpa bubi n'enzigana nga aluwa agaana naye gwe waawo naawe kaneyongereyo mumaaso Prince Sulai yenagamba nekitufu nyonze kweni Kagubale LE. Thank you so much for watching. Sebutata tukulaba kwoli Anatasha Barbara yenagamba banai today I missed a lot na ye meya mwebala okumuleta Nabwire Caroline nagamba tibanai kwendi nnyo nerave yesaidi eno asonze kuluda rendi koti ngambi nnyo Princess Ndagire yasese obusesi ono yenagamba ye Kasanaza yenagamba very good. Hajara nabunye yenagamba bannange abaami muyigeko mukoze ensobi nyingi nnyo ensonga endala jakatirizaako national memory nagamba nti ensonga endala abaami gye balina obuzibu balina tebatambula na butambaala nayoka buguuta nanga bwagiragira engalo bweolabwa kale ensonga zezezo favorite Lydia yenagamba nti no bannange I like your reasoning meya webale nnyo okujja favorite Lydia thank you so much for watching dear tukwagala nnyo tuguminkiriza Patricia nagamba nti no wabula bannange ayira byabala bamwani nabo basuubuzi nnyo babbiga kibuga kwagala ade musajja kwagala Sharifa nagamba banna ekituufu ani asinga oba ensonga esigitegedde bulungi nnyo mukwano oba n'omulala okay si kitegedde ngenda kubagezawo ndoozi okufundikira tugezeko kukoma kubano kuba messages zikyayika tempitirivu nnyo Abdallah Jabba ye agambye bw'ati mwebala okuweereza naye nze akyakola zi first date z'omunanansi ebya supermarket kansooka embireke ono ye Alex yenagamba Alex Easy yenagamba nti omuntu atwala microwave abeera musuubuzi wallahi katonda wange ogwo gubbi eyaba agenze kukola bizinesi takala nakutuuza kyabeera namatovu Olivia nagamba bambi sente muzituwe tweyize mulekerawo tuyiyizanga obubaka bungi nekulabako yagambye akimukasukaali bambi akulabako webale nnyo kubanga obubaka bwabwe bungi naye kirala meya omukyala twakyogerako ko wano ne Diana ebintu ensobi zetukola nga tugenze ku date waliwo akikomezaawo abaami tekiriimu sitaani kutambula na katambaala obutambaala bwa 5 wakirifuna essaati gy'oyuzaako gye nayo bakayita akawero oba ekiwero okigolole bulungi abedda babigola nga babiteekako ensonda nesokisi abamu bazeeyambisa akirolaga omuntu nti olina kyolutemu naye omuntu aggyeyo ebintu bingi oli mu kutuuya n'entuyo zisaza bibatu ate bw'onyiiziira oluusi oyisetula mu kifo kirimu esi muli batuufu abasajja tebatera kubeera nnyo na butambaala yemu ku etiketi erina okuyigirizibwa naye ate n'abakyala mubeera nnyo n'obujama obutambaala bwammwe buba bujama nnyo buba bujama kubanga bwonna buba bujjudde makeup kegano wesanga nti otuuka n'okutenda wali nogamba nti ate ono nga mujama nnyo oluusi nga tetumanyi nti makeup tasinga atalina ekirungi ekibawo nti ekiri mu katambala kino kirabako n'omanya makeup emimwa gino ng'otaddeko lipstick okitegeera ekyo kitegeerekeka naye n'omuntu atalina ng'agenda kujjayo ngala ate engalo ze nnyini zaabakwatamu kati awo mba sikitegeera n'afuna sanja n'akola bw'ati nenkakyusa bwenti manya kunya ennyindo zino n'okunyiza sayidi n'okunyiza n'akwatamu abambako
kino kale kweggawo omuntu nti obutonotono ng'obuwagira mu matu ate bwayagala obuweereza obugalo bayi balina obugalo ne ati emmeeza eri otudde eri bagenda buno bwa baby bring your hands tokikiriziganya nakyo nga kuweerawo nengabambi nabengalo tumayize bazinaabira naye ekyo kikulu nnyo tulina okuyiga etiquette naye ate era lwakuba nti first date naye in most cases omuntu mugambe be point blank mugambe nti ekyo sikyagala manyi waliwo ebintu ebyangu ebyokukyusa omuntu naye naddala ngaomuntu mutotomu oba okuze naye waliwo abantu abatakyusika naddala ngaomuntu omulabye bukulu aye naddala ku lunaku olwo nti era aba yakakikola nakiddamu oli nateeka akati komannyo n'akalemezaamu naleka n'abakyala balinakyadeti nga mukyala wange ng'ebyo byonna amanyi okuntereeza buli kyeyalaba nga kikyamu ng'akinfunira era yakwatanga akatambala yamanya nsize nakatambala ng'alaba obuzezeze buyinza okuvaayo ng'akwata akatambala ng'akolaki ng'akakuwa okirabe ate ekirala ye yali si musuubuzi kubanga mulimu olinga problemu y'abasuubuzi obuzibu bwe tulina bwabasuubuzi naye onotegera otya omusuubuzi onotegera otya ndi omusuubuzi naye ebayo abaami bano enzija gyagizeemu nga kikukaluubiriza okugamba omanyi waliwo ekintu ekizibu okwatula omugamba nti tokwata mu nnyindo buvunanyizibwa bwo kubanga kizibu otudde n'omuntu kitwale nti gwe otudde n'omuwala yakikola kikukaluubiriza okugamba omuwala wobanga omuntu ono okakasa nti omufunyemu interest ndowooza okubeera open gyali kiba kikulu kwolwo okitegera not necessarily kwolwo kale kwolwo oyinza okukireka naye okasita nga ofunye interest kyoba okola jangu n'akatambaala kamuwe nkikuleteddeyo ekirabo era waba taze nako gwebeerawo n'akatambaala mu gumbi waba taze nako nga yakerabire kubanga abasajja abamu basuula era ddamu gweomuweka n'akako kwega mumuyigirize abasajja ngaogenda kuwasa omukyala nabagamba luli nti twali muntu ogenda okusanga ali 100%. Waliwo obuzezezi obumu ate buyinza okukulemesa mwana wattu nebukujja ku mulamwa kati ng'obwo ogezaako okulaba nti mujja mubanga gwe olina ekirungi kwongo gezaako okumuyigiriza kino ekirungi omugyemu kiri ekibi kubanga we are not the same. Kati wensabira ku date esooka mpeeziwera so that omulundi oguddako naye nekyatuleme kwekwasa nnyo nti nno bannange tubeera wano wabeerawo busaviet lwaki tojjayo tukozesa saviet abantu amu think ebeera nkuza nga oba bwe bamukuza then ekirala bwe tubeera ku first date twalikomye kuki abamu ojja n'omaliriza nayagala hag omulala n'omaliriza date nayagala okukiisinga ate oba ogenzi wala nagambye oba ogenzi oyinza n'omukubisa amasannyalaze naye waliwo ebintu ebyangu nga kahag kawomu kubanga akulese ku first date to relax kyobola nti abadde responsible enough n'akuteekamu ssente ze gamuteeke mu muudu ey'okurelaxinga okitegeera bulungi muwe kahag si kabi edate oli mutuufu mu mbeera yo naye nze nsuubira bwe nti date esoose ebintu bino eno tubifunako nnyo lwaki yakadde nkuteekemu ssente naye nga nekahaga tokampa tukome ku ngalo omulundi oguddako nfune kyennakuwa ekiddako kubanga haga bwe gikuwa kati omulundi oguddako kitegeeza ogenda kusaba ebisingakaawo omukulu tumira omukyala njagala okutwala omukisa guno sookera ddala okwebaza mmwe olw'okumpa omukisa okujja ku kasukaali n'okuyozaayoza mukyala wange olw'obuwanguzi bwe yatuukako okunfuna mwana wate okunfuna kwaki kyali kyangu era n'okumwebaza okundabirira njagala okubeebaza bannange olw'okumpa omukisa guno abantu b'endakawa mwebale nnyo mwebalire ddala kano kasukaali kawooma naddala abakyala bano bakatabula kawoomera ddala bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala abaami bagambe nti bw'obanga ovudde n'omukyala ku deeti ne bw'omuwayo akakadde tekibaamu sitaani akati obuntu obutonotono ng'obwo naye mwagala nnyo okuula muveewo namako kanene okwogera nedda kyogere ng'atagenderera omusajja yena atwala omukyala please mufeeko omukyala muwe omukyala waliwo okuweebwa totwala mwana w'abandi bweru nga tosula mufaako akantu ako temukogerako waliwo omuntu omwina okukola nga muzibiriza
Nza n'olukanga atagendere ng'olina. N'otalaafiya. Nze ngamba nnyo abantu akakadde. It's not a lot. Like waliwo obuntu obutonotono ng'obwo. Era bwe wayogera it's not a lot nga. Era bwe kiba kisoboka obuntu obutonotono ng'obusumuuzo bw'emmotoka bw'omuntu. Akaapa. Walinyeewa. Kalina bano bajja kutulemesa okubeera tekigenda kubanga tusukkawo Mukama Katonda tusaba owangaze maaso mogi musota musule bulungi.